abafi amuli mutiyambala musiza waliwo ekifaanani kikekiri mu kusaasaana ku social media kyenkedde okulaba ku macha ekifaanani kya Shiba Karungi n'omwana omuto myaka nga mukaaga ku musanvu wegityo omwana oyo giringa musanvu munaana omwana oyo giringa munaana in fact na mukaaga jiba mitono omwana mukuluko omwana oyo okusinzira ku captions ezitingana people are now beginning to suspect ndi yandibanga mutabani wa Shiba omwana oyo ntegedde ko muy untrim wobula mwabasasanya bino ebigambo mujukira bulungi nnyo ku lunaku Shiba lwe yalalunchinga Red Terrace okwa Red Terrace bar ne Red Events saako n'okujaguza emyaka gyagambe asatu mu ogumu ono omwana Shiba yatugamba nga ye nti taina mwana era emyaka mingi tumaze nga tulaba Shiba tetumulaba nkuna mwana yenna tetuwulira ako omusajja yenna nti yali amuzaddemu ne bwankubadde ebigabiga obyuliramu stories ezi eziri deep ne ebiri official okuva ku ye yalaga nti taina mwana era n'agamba bonna abamubanja omwana ku birthday ye nti omwana ajja mmuzaala naye kasooka mulo batigikira those were Shiba's words kulunaku lwa birthday wabula ekifaana kino ekikedde okusaasaana caption ziraga nti ate mwana we abadde amukwesa okumala ebbanga bla bla n'ebirala I don't think that this is true okujjawo nga ye kenyini avudeyo na clarifying ensonga zino oba okitegeera hii because bo yali clear n'atugamba nti aba naye ebyokuzaala njagala nnyo omwana n'okubasinga naye mugira mumpamu obudde nsooke mmala okukola ntekeretekere obaana bange mbalabirye bulungi nnyo ali tugende maaso n'ebinaddako omukyalo oyo Shiba Karungi bwatyo byatugamba kati asobola okuba nga mwana we wa muganda asobola okuba nga mwana wa fani asobola okuba nga muyita senga everything is possible here okitegeera asobola okuba nga amuadoptinze nga amulabirira nga bwolaba Didia Jasmine bwalina abaana abangi beyadoptinga balabirira mu bifo ebyenjawulo oba okitegeera so things of that kind so abantu abageza kubanga babitiye bekanti ono mwana wa Shiba nedda I don't think it mwana wa Shiba because ya tugamba taina ki ebiri ofishe ebiva mu ye biraga taina mwana ne bwankubadde abayimbi bano nti oluusi batera kwogera mazima kati nga kyo Zedbeck juzi twalawo okukimanya taina omwana firstborn bwe yazaala nga akyasoma oba okitegeera twalawo okimanya paka Victor Kamanyo bwe yabyogera wano nti kyo Zedbeck ayinayo omwana nti taata omwana ava oni n'atabuka kane Shiba ono ebigawo biraga taina mwana titumula nko wantu wonna nga alaga ekifaana ky'omwana naye ate ebifaana biri mu kusaasaana biraga nti yali amukutukweka dda okumala ebbanga anyway katutwale kyekiriwo tutwala bigambo bye tetujja kutwala bigambo byabo abatalowoozi bako anyway nze bwasoma nomenya kwanga mutugoberera.